banga ki Sserunjogi liwali obaddeko mukomere eggwanvu kino tukira kyali kya myezi emyaka esatu wali obaddeyoko myaka 10 myaka 7 myaka 5 banga ki eggwanvu liwekyasinze ebbanga lyekyasinze lyali myezi wakati wa myaka kuba gino ogambye yali wakati wa myaka ebiri kitundu kwesatu okay njagala kujjayo eyo tutunulire embeera y'ebyokwerinda naye nga tunaba kuyingira nnyo byakwerinda nti omulimu guno muguvuddemu ngamu njagamba nti muli ba veterani ababiwummudde naye nga mwawumula n'obukodyo bwammwe ntera n'okulaba juzi president twali tugenda mu kalulu yanoonya abaaliko abajasi bonna naye nga bali ku ddala lya media n'okwambuka abo baali n'obukodyo bakomeo bayambeko ku security obumenyi bw'amateeka ndala obubbi bweyongera kuliyo tugambe nti mwaleka musize ensigo nnyingi oba abantu nabo abaana batandise byabwe si byammwe amazima embeera eriwo sikusiga nsigo okusinziira ku bubbi obuliwo olwaleero ekyoba omanya nti mu uganda ensi uganda bannayuganda kati bangi okusinziira ku population Museveni gyeyasanga mu ggwanga Uganda n'essaawa zino eriwo naye nga nsuubira muzeeyi we yagira mu ggwanga twalinga miliyoni 2 twali batono nnyo olwaleero pulezidenti Museveni alina omulimu munene nnyo nti abaana bangi ate emirimu mitono kati tosobola kuliyeetingawo mirimu ku bantu bazaalibwa kubanga n'abazaaliddwa bennyini tebannaba kufuna miki n'abava ku masomero gennyini tebannafuna mirimu kissa ku pulezidenti kuba si yazaala bannayuganda be bakola ki bazaala so bw'oba ozadde manya nti olwaleero tuli bangi oba bw'oba ovunaana pulezidenti Museveni mulage ekifaananyi nti olwaleero tuli bangi ye atajja kusooka kukulaga nti gwe omanye mu maka ago pulezidenti we yajjira mwalimu abantu bammeka era olwaleero mulimu bammeka olyoka okabirira pulezidenti tunakyabo waliwo lyaŋŋamba nti oliyaga nti gavumenti ya Museveni etukubye obwavu namubuuza nti kuyamini walina kalina ate amini kuyamini abannayuganda baga amini lwakuba nti amini yabawanga ebintu by'abantu mutwale yali awambye ku bayimbi kati baagala ne Museveni akole ekyo abagambe nti bino mutwale ate ye yasika busisi nagaa nti abachina balina kinti project bwe mubaleeta omuyindi ono alina project nti alina project gyakoma okuleeta abachina kuba tewali mu China agirako banaakola na mu factory aleeta byuma abaana abagenda operating nga bali wano ne batandika obikozesa n'abagenda okukola emirimu gyennyini beetisi nga bali kuno n'ensobi abaana nga balemedde ku street kati bw'otambula mu bibuga kwaffe tujja okusagula ebyaffe obimanyi tuli babandana tubeeramu ekiro waliwo galiyo mu kisenyi mu ttaawo lyawali katutosala waliwo awo ku bululuumu nawo kikwata nga beeyongera bweyongezi ke kaseera poliisi kati eveeyo egambe nti Sobbi tukutadde mu kibuga otereeza ekibuga oba wabivaamu tokyadda mbyagala nnyo era nze ate nze gyegimu ku mirimu mwenja n'okuwangaalira mwensuubira n'okufiira mu gya security olw'ensonga nti buli lunaku wabaawo ekibaawo ekimerukawo ate ku bimerukawo era tewali mupya nnyo gw'otamanyi nga yazze leero ng'omukadde tamumanyi kati omukadde oli amumanyi ate yampoona n'akaze omanyi ekiriwo nti waliwo omuyaaye yazze bw'ati mupya ali ku street bw'ati akola bw'ati kati we mugambira mbalire oyo era bw'amumbalira kati olwaleero olina ekintu ky'obuuza olwaleero abantu bangi emirimu mitono ebyetaago bingi ate bisemerwa kati tulaba eno gavumenti nze nina ekintu era nkyogera nnyo bano abantu abaana bano ab'oku street beetaagayo mbeera tewali ayagala asobola kukyusa gavumenti endowooza baba nayo naye tewali ayagala kukyusa gavumenti aye nabo teri akeera kuva mu nnyumba ewaabwe ngende ku kkubo Justin talina mbeere mu luusi kakati ono tayagala kukyusa gavumenti naye ayagala mukyusiza mbeera ayagala kutiisatiisa gavumenti emukyusiza embeera ave ku mafuta g'abadde anuusa afune akalima akalungi kakati olwaleero kampo ekyokulabira tulina abaana nga batunda capati ng'asiika capati atunda menvu naye nga lidedire nga batambuza buno obugundi buno obuboolo buno naye ng'ate yali muzibu nnyo kakati omuntu ng'oyo
bw'okwata akasente n'omuwa n'omugamba otunda budengo nti obudengo bwa sente mmeka nti obudengo bwange nze nsobola obudengo bwa mitwalo ebiri n'omuwa eky'ekkumi. Oyo ayinza n'obutadda ku street olw'obudengo bwe kuba nti alina wabutunda bamanya ate ne banne abakuŋŋaanya awo mu katawuni wakolera abaali bagenda okuzoganya nabatandika okusembera abana bakeera wali ne bagenda ne basuubula ensenyi ne bazikongola. Bw'okwata sente n'omwana oyo n'engatto agula peyeegi walimu owinabo boolaba bonna abatunda engatto babbondya, naye ayinza okutunda engatto ze peya 3 n'avaawo n'agenda mu jimu n'akola training peya 3 enkya n'asuubula peya 4. Bw'okwata sente za peya 10 n'ozimuwa oba omugiddeyo ddala nnyo, ate abo be basinga n'obungi. kati ekyo ekiremye okutegeera abakulembeze gavumenti y'olwaleero yandikitegedde ne mubaamu abakituulira kiyise mu pulojekiti ki. Sobbi g'oyinza okuba nga wali ofunye kyofunye okubivaamu naye bano abantu betwogerako aba gavumenti kibayingiddemu kitya kubanga n'omwana gw'ogamba nti ekyo kuba gavumenti gw'oginyonnyola nti bane omuntu omukola bw'ati avaayo naye eri oli nga tebakifiiringana mu bwongo nti ajja kuvaayo. Kati olwaleero tulina ekizibu kino ate nga kijja twabulira nti olwaleero abaliwo ba honorable bapya ba honorable abakadde abasinga nga ba gavumenti aba NRM abandi badde batufaako baagwa tebamanyi nga ate n'abaana kati bano abaliwo ate ne bano abaliwo baagala okutuyamba naye bayise mwani. Kiringanga kino ekintu kya Kanuka Kabagenda eri akikutte bulungi nnyo kakolobero yakimanye nti wakoze ekikolobero era mutuula naye okivuddemu otya oba okivuddeko otya era banno bataasiza ekyokulabirako kino sikyogera mu bubi. Afande Kaka mu buyinza bwe yali ayina ne powers ze yali ayina ebbanga lye namala naye nga tuli mu biso yali asobola okunteeka eruzira nenvundirayo bannayuganda baba nga batulaba. Yali asobola okunteeka eruzira okusinziira ku bye nayogera ne bye nali nkola kuba siyantuma mbikole. Yali alina advantage yonna wadde oba access yonna esobola okugenda ku Kampala High Court n'alinda mutabani we Alex nga bamutwala mu kooti n'amwajakinga n'amuteeka mu mmotoka ze n'amutwala. Naye yamuleka nti wakola ekikolwa wakuba omuntu essasi genda bakusibe. Yamanya nti ekkooti za Uganda zisobola okusala omusango ate nga n'obusobozi obikyusa naye teyakikola. Kaka ayagala eggwanga lye, Kaka ayagala bannayuganda. Sobbi mu 2017 waaliwo ekintu ekiwakola na buli muntu akyakyewuunya. Batuuza press conference n'olagira amagye obutalumba bivulu obutalumba biki obutalumba bintu ebyo ntegeeza abaana bo badoogo obutazoganya abantu era ne bakiwulira Christmas y'abantu bagiryanga tewali n'omugo babbye. Okyasobola okomandinga abaana ne bawulira era nenda bwe kigenda okuba Christmas ya guno mulondi butere olagidde ngenda kulagira ekiseera kigenda kutuuka mbagambe era n'olwaleero kambagambe nti muntu yeeteteekanya mpolampola afunaako okulya aleme kulinda lunaku luli kutawaanya bantu nti ye teyalutegeera. Christmas teriiko kugitegeera ogitegeera nga lumu omwaka ogutandise nti nga 31 ejja kubaayo. So tolinda lwaleero kukataaganya bantu kubanga abantu balabu ate abantu balina amasimu gaffe buli wodda nkola esimu ya Sobbi kamukubiri nze nfuna information eri mu kitundu omwo mba maze otuukamu bwe ne bwe batondabye nze mba mwene kubanga abaana bange bali active bamanyi kyenjagala baba batuuseemu. So Sobbi final ebintu bino wabirokoka kati gw'oli mulwanizi wa ddembe kankuyite activist. Yes, njagala bannayuganda babe nga bali bulungi kuga njagala President Museveni kyaba ayogedde nga kyekitambula kuba yetayagaliza abantu bubi. Sobbi yogerako ku mbeera y'ebitongole ebiyitamu naddala akasente bakafulumya okuyamba abantu kiko ekyo betwogerako ne kabulira awo ekyo sijja kukirumamu nti olwaleero buli ali mu projekiti eya State House alina kyasuubiramu
buli gwe bakwasiza project naye kirungi nnyo ne bakwasa project ne bagikwasa omuntu amanyi ground. Era olwaleero nsaba President Museveni bw'oba ng'olirizinga akasente ka ghetto weetegereze nnyo sina kindi basooke baddeyo ku ghetto sindikayo abantu ttiimu gye wasindika ku ground mu ghetto ddamu osindikeyo ttiimu endala balabe ddala kituufu ba ghetto people balabe nti ddala abantu abali mu ghetto ono gwe twasindika okugenda mu ghetto abantu be batuufu basanze buchamani bamulonda owa ghetto naye anti kyolina okumanya era kino sigenda kirumamu buchamani teyali wa yero yajja atya mu yero buchamani ajja mu yero nga bamaze okutegeeza President Museveni nti oli ayambadde lwegi oli yabadde munne ayinza okumugambako yono munne abadde vice we so nga ate naye eyali alina omugambako munne baali baatabuka dda nga tebakwatagana ate nga ne ghetto baalinaemu yokka yeekamu baalinaemu yeekamu okyana kati erimu amagye tewali ayinza girinyamu meaning ghetto zaggwawo ezeeki ez'oyo oba ghetto ye yakola ki naye ng'ate ezo zonna zikyaliyo ezaffe weeziri kuba ezaffe si za bya bukulembeze nti zaabwe simanya za movement za emye za gundi za nuupu si za kulwanyisa gavumenti ekituufu kiri nti okubeera mu ghetto kiringa bw'onaakeera ejja n'otundira wali ku kkubo naye ng'omanyi nti state council erina okunjiribya kakati state council bw'ejja n'ekuyitako olwayo tolowooza nti wawo eba ekulabye naye nga operation y'olunaku olwo tennatuuka ey'ekifo ekyo kati operation y'ekifo ekyo bw'etuuka era ejja neeyitamu ne bakukwata oba oli wa NRM oba oli wa NUP oba oli wa DP mwena bakola ki kakati gwe tobeera eri kwewaga nti nze ndi wa NRM lwaki bankutte woobadde okolera wakyamu era wali badde bakuyitako nga olw'embeera naye kakati bwe baba bakoze omulimu gwabwe ku ssaawa zino leka bakole omulimu gwabwe bwe bavaawo gwe sooba mpola okole ki ozzeewo obuntu Sobbi waliwo tugenda we tunaaba tukomyewo programu yaffe ey'okubiri waliwo story eri mubitundu by'ekawempe eyo mulimu omugaga na kifactory baatuusa kasooli mulimu mafuta biki kiri awo kawempe kiba twamuddemu ndi kutwalayo n'olabayo naye waliwo ebyabaawo mu kifactory kye mwalimu n'okusaddaaka kwalimu mwalimu n'omwana so n'amawulire byagalaga mulimu omwana gwe battira omwo ne bakola biki bamugyamu olulimi n'ebirala naye kyanneewunyisiza nnyo twagenze okulaba ng'omusajja ono bamuwadde ebbeiro naye baali bamukwata naye nkusiibudde we tunaaba tukomyeyo tulitandikira awo koye emboozi kwe tutandikira naye bali nnyo ge munaffe abadde agenda maaso okubanga ate era otugoberera sigala nga okyekumiddeku mukuto ogwa kimbo updates tubadde ne Sobbi oba gwemanyi nga Paddy Serunjogi mukwano gwa Kampala mukwano gwa Uganda yonna Jajja City kati ali mu mbeera za kulongoosa kibuga takyali mubiri mwali mumanyimu yalokoka yakyuka so kati ayagala kulaba nga abaana bonna abaali eyo bakomawo ku mulamwa gavumenti ekyusiza abaana mbeera ekiro kyosobola okukola kyoba bakolera abaana basobola okuba nga ate bagenda maaso olwo obukodyo bw'abantu bakozesa okubba biki ensawo n'ebirala byonna tujja kuba nga tubusoma mutegeere butya muyinza okwekuuma mu nnaku zino enkulu abagenda ekisolo abagenda embala mu baasi omwo ekibeera mu baasi paako mu baasi abantu balina okwegendereza ennyo okulya bwana pulezidenta bannayuganda bagambe naddala nga bano abagenda ekisolo baganda baffe abagenda egguluulira morokatipe ayumbe embaala eyo waggulu tolya kintu kya muntu ng'akuwadde mbu watudde naye mugenda kuddamu tubabuulire ku puroguramu eddako amiina kwagala nnyo beera bulungi beera kankwanjulire abagenda okunazaako ennaku y'ebyettaka Dream Estate Developers abeesigika mu bikwatagana n'ensonga z'ebyettaka batunda n'okugula ettaka amayumba era n'obikulaakulanya balina eriri mu byapa naawe ayagala eriri mu poloti okuviira ddala ku kakadde kamu emitwalo 2 n'okweyongerayo mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo ate gwe ayagala ery'ekyapa baviira ddala ku miliyoni 10 ettaka lyonna lye batunda w'osasulira ekyapa kyo w'okifunira si byakulinda bakafulu nnyo mu by'okusaveeyinga ettaka ensonga z'ekyapa ky'okuzigobako ozikaluubiriza ne documents zonna ezikwatagana n'ebyettaka jangu mu ba Dream Estate Developers balina ploti mu bifo eby'enjawulo nga Kibiribiri Mayangayanga Bukeerere Kasaayi Kabembe ne Nakifuma ate nga ziri kumpi n'ekkubo ate era nga ziriko n'amazzi amasanyalaze
amaze gatuuka mudda oli bweru ng'onoonya bye weesigisa ssente okukolera ku by'ettaka eby'okuzimbira ennyumba oyagala kugula ploti beeba nooma olina amayumba go ng'onoonya basobola okugakuddukanyiza mu ngeri y'okkuŋŋaanya ssente z'obupangisa bano beesigika ba Dream Estate Developers olina ettaka lyoyagala okwerula ba Estate Developers zitrakita baziina mulina engeri gye mulemeddwa okukkanya mu nsonga z'eby'ettaka basange Bukeerere Katale oba bakubiri ku ssimu 0755 128 009 ne 0758 9755554 ne 0754 436 ne 0753 146 email info@dreamestatedevelopers.com ebikwatagana byonna n'eby'ettaka ffe twasalawo ne